Kuna example ya mashine ile wanatoka kuvunja sasa hivi ile ba mashine yote wanavunja vunja vrema hapa maneno matata sana. Kila kitu vrema imekuwa deja desordre. Wanavunja kila kitu imekuwa hapa. Example mbona example ya mashine ile wanatoka kuvunja sasa hivi ile ba mashine yote wanavunja vunja vrema hapa maneno matata sana. Kila kitu vrema imekuwa deja desordre. Wanavunja kila kitu imekuwa hapa. Le bulletin trouvé, le bulletin, la machine à voter, trouvé chez Prosper. Vous avez trouvé ça où? Et vous avez fait quoi de lui? Le bulletin trouvé, le bulletin, la machine à voter, trouvé chez Prosper. Mkwanirize na te gwa mkwanu gwa fe tugubelira iranga kujukiza anti subscribe ati tuwira bilo kunyiga kade usuwa kufuna notification zi kutweta video zi mpia update okuwa mguanga ilia Democratic Republic of Congo ngoro naku uralero bagina masono kubanga balonda president yomuja ate neba members of parliament abamu kakati ama ulile agava mu Democratic Republic of Congo ngeincha yoro naku uralero banansi bake dekulonda uwabula maulide agavayo chigambibwa nti mu province emanyidwa nga Maniema abalonzi batu useyo ku line ni basimba line chokate ekyewunyisa amanya gawe nga tegaliko ku list kakati abakulu bano bagenze masono kubanga batabuka ni banyiga ne bayomba eranga wano wabadde wono okulwanagana wakati w'abannansi abegwanga lino erya Democratic Republic of Congo ne police era Amasasi Ganyose mu kitundu kino ekimanyiddwa nga Maniema kakati abalonzi bagamba nti kino kitegeeza nti kana akalulu bakabye dda kana akalulu mulimu ebintu ebikyamu ebingi kakati bannansi bano bagamba nti bana abakulu bazze kubba akalulu wabula tebajja kukkiriza kino kugenda maaso abantu balwanaganye ne polisi era computers ez'abalonzi zona bazasiza electro lists zona okubadde amannya g'abalonzi byonna babyasizza buli kimu bakisaanyizaawo kwegamba omusaayi guyise mu kitundu kino olw'ensonga nti abantu beekyaye ne bagamba nti tebajja kukkiriza ekibba akalulu mu Democratic Republic of Congo kakati mu kitundu kino ekimanyirwa nga province of Maniema amawulire agavaayo kigambibwa nti mulimu ba observers abamu babaganye okutuuka mu kitundu ekyo abantu abalina okukakasa nti akalulu katambula bulungi baba ganye era mawulire agavaayo bannansi bo batabuse ne bagamba nti tebajja kukkiriza president okubanga abba akalulu ate ku ludda olulala abamu abalumiriza nti president Felix Tshisekedi ayagala kubba akalulu era abamu batabuse balabiseeko mu ka video nga bayomba abantu bano bagamba nti president Felix Tshisekedi ateekateeka okubba akalulu ku mulundi guno era kigambibwa nti waliwo ballot papers ezazze nga ntiikinge ate already ne zao tizibagenda okulangirira olwedde zirabiseeko awantu awamu nga bazirina olwedde nga zazedda kakati bannansi bano batabuse ne bayomba ne bagamba nti tebajja kukkiriza ejjogo lino bannansi bano babadde bayomba nga bagamba nti kyebalabyeko tebajja kukkiriza kulonda abantu bano balabiseeko nga baliwa muuko ka video nga bagamba nti president Felix Tshisekedi agenda masono kubanga abba akalulu ku mulundi guno era bano bagamba nti newe banaalonda ate oluvannyuma electoral commission nerangirira ebirala tebajja kubanga bakkiriza kino kugenda maso president Felix Tshisekedi onono nga president incumbent president w'eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo era nga ono ayagala ekisanja ekyo kubiri era president Felix Tshisekedi ono yawangula akalulu mwaka 2018 na rais wa 2019 wabula mu kalulu kano baamulumiriza okubanga yabba akalulu nga bagamba nti omukulu ono alina abalonzi beyabala nti bawangumbu bamulonda naye nga baali bampewo nga tebaliwo abamu nga baafa abalanga tebali mu ggwanga era ye president miliyoni 12 tezamulonda era nga Martin Fayulu yagamba nti omukulu ono yabba akalulu mwaka 2018 kakati president Felix Tshisekedi nga ayagala ekisanja ekyokubiri nate yesimbyewo era nga ono ye namba 20
yasubiza abanansi okubaako byakola mu ebyo byazzenga mulimu ensobi nga okulwanyisa abayeekera ba M23 era yabasuubiza n'agamba nti mu kisanja kino ekyokubiri okulwanyisa bano abayeekera ba M23 ajja kutandikira awo era yasuubiza bannansi n'agamba nti tajja kukkiriza M23 okuwamba ekibuga Goma era n'asuubiza n'agamba nti ajja kuba ng'azimba ekisenge ekinene wakati w'eggwanga erya Rwanda n'eggwanga erya Democratic Republic of Congo. President Felix Tshisekedi era ku amawulire agavaayo ku radio stations ezimu mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo yavuddeyo n'alangirira n'agamba nti kasita awangula akalulu ajja kuba ng'agenda maaso n'okola olulumba ku ggwanga erya Rwanda. President Felix Tshisekedi ng'ayagala ekisanja ekyokubiri wabula bannansi ate bongedde okutabuka mu bitundu ebimu eby'enjawulo nga bano bagamba nti akana akalulu tekali free and fair kana akalulu mulimu ebintu ebisobo bingi. Stay tuned and don't forget to subscribe.